Kakande John agambye ali Bubebbere. Kakati ono agamba kiki ekireeta obuzibu Mwami Kizito omuntu n'abeera n'ekyapa, ndowooza ye kyamutuukako ku bintu bibiri nga kuliko kimu, n'abeera n'ekyapa nga kisoma yiika 2.5, agenda okutwala abakugu ku ttaka ng'ekyapa kyekyo kyennyini akirina, bagenda okukwata ebipimo nga ku bibiri kuliko ekimu, ekisoma yiika 2.5 nga kisoma yiika 2 oba n'obutundutundu 10, oba oluusi ekisoma yiika 2.5 nga kisoma yiika 2.5 n'obutundutundu era obugwamu. Kati agamba kiki ekireeta ekyo? Kuba yayongeddeko nti kibatabudde n'abalirwana. Omugoye Kakande ensonga gy'abuuzizza etibaddewo okubeerawo, ekyapa nga kisoma obugazi bulala ate nga bwe bagenda ku ttaka nawo obugazi bulala. Ekyapa kiyinza okubaamu ensonga ssatu, kiyinza okubeera nga obugazi bwe kyogerako bufaanagana, ekyo ekisinga obutuufu, kyogera yiika 2 era ekyapa ne bagenda ku ground nga ziri yiika 2, ekyo tekisaanidde okuba, naye ebyo ebibiri byogeddeko bisoboka. Kyapa kigamba yiika 2.5, bagenda okugendawo nga ziri 2 ne decimal 3, oba ne bagendayo ekyapa kigamba yiika 2.5 ne batukayo nga ziri 3. Ensonga nnyingi nnyo eziyinza okuviirako ekyo, naye tujja kugezaako okuzitambulamu mpolampola. Ensonga esooka bubeera bukulupya, bubbi nga kigenderere. Ettaka eryo mu lubereberye nga balisalaasalamu, omuntu asobola okuba nga yakigenderera. Okugeza zaali yiika 10, yiika 10 ne bakutulamu ebitundu 4 ebyenkanankana, yiika 2.5, 2.5, 2.5, 2.5. Kaakati yakutulamu ettaka n'agenda yiika 2.5 n'azifuula 2, kati 2.5 endala n'azifuula 3. Tukwatagana. Ekyapa ekimu kigamba 2, ekyapa ekirala kigamba 3. Naye mu kukola ebyapa byonna ne bisoma 2.5. Naye mu ground mu kupima ekitundu ekimu kya yiika 2, ekitundu kya yiika 3, ng'akikoze akigenderedde ng'ali mu bugyayi. Ekyapa ne bifuluma nga byonna bigamba 2.5. Aba anoonya ki? Ye aba anoonya bino wammanga nti bw'amala okufuna ebyapa asobola okuddayo ewoono yafuna yiika 3, n'amugamba nnabiira weetereeza mu kyapa kyo. Asobola omukwata obudiba nti era ku mukono wano ku kiwandiiko kino ne kino, oluvannyuma decimal 5 ge yayisaamu n'agasalako n'agakolera n'ekyapa, n'agakola n'ekyapa. Kati entayinza kkaana kubanga bw'addamu okupima n'ayaza alaba alina 2.5 n'ekyapa kigamba 2.5, ye ng'abivaako. Oli nga ogwo decimal 5 akoze ki? Agatutte. Kaakati bambi eno yali alina okugabana 2.5 ng'asigazza 2, bw'atuuka mu mudda ayinza okuba ng'atunze n'atunze myaligi, kati myaligi ajja okwerula empenda, agenda okwerula nga yiika ziri 2, naye ekyapa kigamba ki? 2.5. N'ekyo kisoboka dda bingi nnyo nga kitandikidde mu ntandikwa bukulupya ng'oli ayagadde kubba. Ekyo kimu. Ekyokubiri, kisoboka ng'omupunta eyakozesebwa mu kukola omulimu ogwo nga yali talina bukugu na bumalirivu kukikola, n'apima ye bye yalowooza nti ziri yiika 2.5, naye n'apima 2.10 oba 19 oba 12, era kyonna obukugu ne butabeerawo mu kukola ekituufu. Tunajjukira nti wano mu Uganda abapunta abasoose okufuna diguli baazifuna mu 1994, 1994. Olwo abaapimanga mu 82, 85 baali baki? Abaazimanga emiti emiwanvu baali baki? Baali bakola biki? Weewaawo waaliwo essomero Entebbe eryasomesanga abapunta abatalina diguli, aba dipulooma, era baali bamanyi ekyokukola, naye tuweze nti bonna baali bwe batyo. Ekyamazima tukimanyi abantu bangi nnyo abayita abapunta nga si bapunta, era bavuddeko embeera bwetyo ne bapima ebintu ebitakola ki? Ebitakwatagana. Embeera eyokusatu, bannyini ttaka bennyini Ne bajjuula amayinja. Kaakati ate ne bamanya okugajjula oluusi mu bubbi obw'ekikugu, oli n'alaba mu fuuti ziri 100 ku kyapa ki, n'ajjula amayinja 20 ng'agazza ku ludda lw'ayagala, naye nga bw'ogapima gasigala galaga fuuti 100. Mpuuta bw'ajja n'akwata fuuti ziri 100 ng'agajjulidde, naye ng'agajjulidde mu bipimo abisigazza. Kati omuntu asobola okujjula eza liita 2.5 ne zisigala 2.15, era bitambulira mu bukulupya. Naye kati nga nannyini ttaka yakoze eki? Yakyekoledde. Tubirabye nga okozesa bali ensonga ey'okuna nga bakozesa abasaveeyi abatali beesimbu na mazima. Ogabanya mu bantu bali bana, omu n'ayita omusaveeyi abbali n'amugamba gundi sobola okukuwayo akakadde nenyongeramukko ku ttaka. Akwongera alina ettaka ly'atambula nalyo, kitegeeza bw'akwongera alina gwakoze eki? Gw'afiirizza. Ensonga ey'okutaano eyinza kubeera byuma. Luli bakozesanga ebyuma nga kupima na lukuba. Kaakati yiika bbiri ntono, naye bamugambe yiika 10, yiika 20, asika olukuba akoze biki? Batumusaba bakozesa mmeeza nga zino za bibaawo, n'ateekamu oluusi ne yeetegereza n'ateekamu kugamba ebyuma ebyo oba emmeeza ezo naye zabeeranga ne accuracy levels oluusi eziri wansi, ng'agenderedde okupima ekituufu, naye ekyuma kino kikola ki? Kimulemesa okukola ekituufu. Kati olwaleero ebyuma ebiriwo bya mulembe, tebeetaaga na kusika lukuba, bava mu biteekamu ng'ekyapa ekirala 2.5 nga ziri 2 ne decimal 2 oba 22 oba 23. Kugamba ensonga zitambulira mu biti ebyo. Naye ki kye tufunamu ekyokuyiga? Bw'agenda okugula ettaka, sooka ogule empenda, kubanga ekyapa ne kisoma yiika 2, bw'ogula empenda ojja kukakasa nti oba ziri 2 oba teziri 2. Lwakuba nabo abantu abamu bw'aba agula yiika 2, singa apima n'azuula mbu ziri yiika 2 decimal 10, asirika busirisi n'agamba aya ddongo ayizze, kati nze nfunyemu kansirike, kansasule yiika 2 naye mpite yiika 2 ne decimal 2 oba decimal 10. Kugamba osobola okulaba naye nga ekyapa kiba kisaanye okutereezebwa. Bwe kiba nga kiri yiika 2 decimal 10 nga kisoma 2, naye nga ku ttaka kiri yiika 2 ndakika decimal 10, kitwale omulanzi ofune omusaveeyi omukugu basobole okukyusa kive mu yiika 2 kisome yiika 2 ne decimal 10 nga obugazi obuli ku ttaka. Kyabulabe nnyo okuba n'ekyapa nga kisoma kirala nga ne ground eriko kirala, era oyinza n'okuwawaabirwa. Kuba akafaananyi ng'okoze endagaano, otunzizza eri omuntu yiika 2.5 nga teziriiwo, naye nga ssente mwaziramudde za yiika 2.5. Basobola okugamba komyawo ssente eza decimal tezikyazina. Ekyo kiba kirungi nnyo tutereeze lwosaanya ensobi bwetyo.